erinnya lyange nze Yegasa kya Mukama, ndi muyambi w'omukulembeze w'eggwanga. Ensonga gye nja okwogerako nnaku olwaleero ensonga y'abannyinazi babiri wakati wa Furufiga ne Namere Justine. Kyakusaalirwa nnyo era kyakusoomoozebwa nnyo nti mukyala Namere Justine ne Furufiga bamaze ebbanga ddene nga babugulana, naye ate kyabadde kyansonyi nnyo okulaba abaami babiri nga badda ku mukyalo omu nga bakuba. Singa Namere Justine yakwataganye ne Furufiga, that was okay, tibalwanye, naye yabaddemu ensambagere kweta baani ate kyaswaziza nnyo n'omuko okwenyigira mutwalo lw'abakazi. That was wrong. Okulumba omuntu mu kkubo ne mumutuusaako obulabe mu mateeka n'ebirala bijja kugwena, naye kasooka engonde minge nti mwannyinaze Furufiga ye agamba teyasoma, mwannyinaze Namere agamba nze nasoma, nyinazi diguri era ndi mwana wa minisita. Kati omwana wa minisita buli okola ebifaanaganya n'ataasoma muba mumufaanagana, kyabadde kyabuwemu nti bw'oba omanyi amateeka n'ogatwalira mu ngalo oba wenkanyenkanye neyasoose oba Furufiga yabadde yavumye Namere famire ye n'ebirala, kyabadde kifu. Naye kyemmanyi Furufiga olutalo lwe teruggwa bwe rutyo. Namere nakukubira essimu nenkugamba mu kimafiya tojja kusobola Furufiga ati amateeka mutwalire mu mateeka. Kati njagala gamba bano bamimwantobero bano Babitex naye Bakasuku bazina Batambala emirundi Junior, please temumanyi mubireke ebyo, kubanga Kasuku muvumi, Babitex muvumi, Junior muvumi, Namere muvumi, nange ndi muvumi ne Furufiga. Kati tewali njawulo, enjawulo eri ani asinze okufuma ebiki. Naye ekyokukwata guns ne mugenda ne mukuba omuntu, that was wrong. So Furufiga ayogera nga ataasoma, kyokka ate ebikolwa ebyamukoleddwako abayita abasoma bafaananira ddala n'okusinga ataasomera ddala. So I condemn it. Nenze ndowooza nti olutalo lwabwe terugenda kuggwa kati zifuuse firimu. So firimu ya Namere, firimu fe abakibanda bw'onsinga olwaleero nkutereka n'enkulinda olulala. So firimu ya Namere ne Furufiga ekyagenda mu maaso, ekyo nkyekakasa nze nga bwe nagamba Solomon firimu eteggwa bw'etyo, tesumala bw'entyo firimu. Leero mwamusinze waleese abasajja bo n'oleeta balamu bo ne bakuba ne bamufumita ebiso, fine, naye firimu yo tejja kuggwa era teweebibaala ku lwa Katonda n'ensi yange. Nze mbikukakasa kyenneekakasa ku Furufiga ebye tebiggwa. Namere Justine era one time tugenda kulaba naye ku mawulire go nga bakucappudde. So gwe emirundi bakukubakubadda gwe sirika nakugambye bana bakubira emmere obulango mubaveeko. Ono Babitex ebyale mwasoma emizigo gwa mitwalo 8 tereka eri talina kyayina, myaka mikulu n'obwavu bwe bwenkana. Nze mwenna mbasobola nga bwe muli nga ne Namere bwako ne gurupu ye namwene ne bwe mwegatta mwenna mbasobola. Kwanza ekimafiya singa nakoze dda ne Furufiga musigo okuba batya ng'omwana n'otasa nayo agira ati mbuze nabadde Furufiga simwagala, sikyali wange nnyo, naye ate abasajja ogenda okuba omukazi, that was rubbish nammwe. Namere Justine ne Bawo Nsobuga ne gurupu gye mwabadde nayo mwenna mbagaleegeranya obusiru obusinga obwa Furufiga, mwenna temulina magezi. Kati abasajja abakulu abagenda ku masomero ne musoma ne mwambala ne suuti ne babatikira, mulumba mutya omukazi nga Furufiga ne mukuba mu kamera nga kinamere bwe kyasama ebintu bya kisiru namwe bye mukola ne mukuba ne mutwala n'essimu n'emitwalo 5. Nze kambagambe ndoza mwabadde bakoka ate wendaba bano abalisinike nnyo olutalo lwa Namere Justine ne Furufiga olwandibadde olutalo lw'abakazi ne balwana ng'abakazi. Kati ate abasajja ne mwekobaana mugende mukuba omukazi, muli basiru nnyo, muli bagwagwa. So olutalo lw'ekimafiya lugwa lwa kimafiya. So bw'ogamba nti na Furufiga tategeera avuma akuba, kale namwe nga mukoze kyekimu amagezi. Furufiga mwena yabasinza amagezi, teyabaddiza, yerangira mbatategeera, yerangira mbatasoma, mwerangira mbasoma mu baana babagagga n'abali obulungi. Mwena mwafaananye ng'embwa evundidde kuko muli basiru nnyo.
so kati ndaba bano bakasuku Bitex bamirundi junior please olutalo lw'abakazi mululeke bade naganya okubaddamu Fulufiga abaye amanda dokwerangira nga tategeera olina mwana okula nga tategeera so aggravated robbery temujja giwona olwakatona n'ensi yange